Map media. I want to get TV's off.
Sinze njikolera sinze nkola ku Map Media. Nkola ku Map Media ne timu yange. Wabawo ekijuya ngamba gundi tuninga neno tuninga eno ne nkola ne nyiga mapesa wano. Ebyo bino. Wali wansindikidde message I would like to join you. There is no invitation mu gundi mu nopu. There is no invitation mu nopu. Ojabuzi. Chiringa bono yagala ida bechifana nyecho wano kambike bo banayi waliwe kufana nyogo sagala kubere mu kamera munsonyi wenze ntadde yengalo waliwe kufana nyogo sagala kutambule sikukolera kalango wano sha amanzi jeyo au kati mulabe au nzi jeyo kufana nyinga kutambule ya mu kamera yani Kampala Kamwenge wano waliwe Kampala Street Kamwenge Oweta Kagadi Rift kati oronina oronina okulaba wano kagadi tebategedde wano tebategedde tebategedde wano waliwo mafuta dawali tuli bulungi tuli wano ne president bana embadde mbagamba media sizirina ko vunanyizibwa ovunanyizibwa mbuyina ku Map Media wenkola ensobi mvunanyizibwa kyenkanyi ku Map Media mvunanyizibwa ku Map Media media endala sizirina ko kigambo ogambo otya mwebale kubera ku kido alikuvira kwa chido cha president. Teri kupo. Ya, bwati jobo tuli? Paka kula ira, paka kula ira. Paka kula ira. Paka kula ira. Muga ama mutia. Mugenda mumubuze ko. Uli, uli wali. Mumotoka uu yao, mugenda mumusale ko na mwe. Mubadete mmanyi. Gena mumubuze ko uu yao. Mumotoka eri. Eri enjeru. Eri enjeru. Uu yao. Uu yao. Teba mukiza. Nemo mwubile ko. Nua, yes, abakole bu, muya whitey, mwana, mwachi numuko, onaba bwemba bidevi buzo gambo utia, aliawo, ingiza mpola, for security, wa inza utako kiliza, ayo ama wevele demu, mama uli utia, uli bulu unji, mumulengede, atamulengede uje genda wali ku chikomera bwe muti namwe mweberere mu hawo bwe mutyo muge hawo bwe mutyo bana basikaje mubatia namwe bana bachali baffe temugende erija ali just mubereri mumulingize ko bulingiza mumulabe wano bayitawo batya chenjojo ayayayaya yoyo mumulingiza uyo uyo Ay, I tell my name, Babusa, name Babusa. Come out of Babuza, Coban. Come out of Babuza. Munimutia, change you. Bunga. I'm more you. One bite of it. One. Change your job. You're young and doesn't see where change your job. How much change your Munimut? Muliburun. Chagura and Mumumani. Tumumanyi. Tumuagira. Mwagizwafwe. Mwagizwafwe. Afa tumuagira. Ovulerwa. Ki eriye yimiride. Emoto kajengendo balaga. Ye yasobbi. Akuri abajjati ababiri ye yasobbi. Okuli abajjati ababiri ye yasobbi kambenga abuuza wano ku bantu mugirabe eriko abaswati babiri ye yasobbi eriko teriko namba plate genda jinkobira screen shot jitunuzayo ye yasobbi gye batutaddemu muli mutya muli bulungi kamba buzeko mama kanku bungeko katona mbo onzeko muli mutya basebo halo mumbuli obulu limirwe lwe simanya
Olulimi lweno lulimi ki? Lutoolo. Lutoolo naye lubaamu Oluganda. Babaganye. Bayina wasi wasi. Bamwebereddemu mugirabye. Emmotoka yasobi etulondoola eriko abaswadde babiri eteriiko number plate n'emu bwekyo bwefaanana. Pulezidenti asimbudde. Naffe tusimbula. Wali wonna tulina okukibeeramu. Tulina okukibeeramu. Wali wonna. Tulina okukibeeramu. Wali wonna. Wali wonna. So emmotoka eyo ndoza mugirabye. Ndoza mukitegedde emmotoka mugirabye. Endabirwamu lono. Abantu babadde nabobunkenke bw'amagye. Yeah, man. Yo, man. Yeah, kwetuli wano kuchido echa president. Mchua emotoka, mojikubye diagramu. Eyo. Neye kufegulo, najigize na wadisi jitegede bulunji. Neye weda njibala ganti waliwe motoka itaina number plate. Kwe number, motoka ya wa, nebweba ya majenga. Linda mu. Etaliko. Kuvuga bubiki walabude mabega yagala kweso tamira ya njagala mufuna foto. Abatulaba ku map media. Abatulaba ku map media. Oyo ye president wammwe. Mucha manja president temumulabyeko oya yaba kakokolo obaye so ya President wange wano eriki na kadansi ono ye twafuna wa muziki agenda ba music yu.
Avec International Mugama Mutia. Avec Jojo International. Mais si vous avez un petit peu de Mugama Mutia. Vous avez un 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 peu de Mugama Mutia. TV Ergoni TV Ergoni TV osoro jigenda ko osoro genda ku timu chaguranyi TV osoro genda ku ghetto yaman bagambe netu akalizi chakana nga bagenda ku federal. Wano bijukizo bino bino bijukizo aya ya sent kufuna mikisa kalu karungwa mu bahaga 1910 mulaba ensozi zino na mayinja gato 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 ndebwa bwegatyo
gano tebaga teka obutesi ne waliwo kalungwa mumba Holy Uganda ni Z24th Katosa Matters Villa 18 nisogwe 10 nkaga mwena munsi yo okay eh anaye mapo arambude Mamu media ni wanji ndi katikati yao katonda ali nafe kicheja kavi cheji mu wadali ku mamu media yobo likuchi yino kubera o tulina president alive asambula Muziki. Original. President, abantu bagenda kuzura amafuta amalala siku katonda kutufunye ku machakula. Ai ai ai. Ensi bwetu je tulimu. Betu tamu nyanya ne president wafe. Mwina je mugambe kuwanga. Roni. Yo, neka tu, yonge duka nyu. Kale nswami, nswami daddy. Mureka agende nani. Ay, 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 ay. Ya magero vyo nabibe, neba naizi nensi ngaga. Look, agama inja, ogaraba. Tebaga tadde obutesi. Kati wanseyo waliyo zaabu. Aba wano mubuke. Wanseyo wabayo gorodi. Nomusajja teyababuusa. Bobi agenda babuusa kubala ganzizi z'amazzi. Aye, laba. Wanse jinja liba wansi ne balitema. Kati nabiri ebijjukizo bayinza okujja mwana ne batandika obikoona. Naye nga bijjukizo byabajjajja. Ndabye emyaka nkaaga mwemeka. Kubo bakalite mawo pia nga siritegeera ino pia andi lengera convoy yafu ono bamuyita Kyagulanyi nina gwe nalaba presidential candidate nga alinako emmotoka emu nga ate naye mwenyini mwatuula ye muvuga yekola campaign bana wetuli
nazasula akaleka muziraba gano majani abantu beno bali mu company za majani ziliyena Simula yo, chochukuba mayinja ekyo. Kwatawo, girosi. Girosi galayo hapa. Gwali ku map media tulaba Stika TV. Tuchagena maso n'okutuusa ku mukulembeze waffe. Tuli naye, abe kagadi. Je suis Oima, je suis venu à la maison.
kizi mukule mbeza abudeyo abudeyo alikumoto kabu azo uvila kubandu be eyo mukule mbeza The struggle has to continue. Get a move and that was so much. I'm going to win a map median. See, it's a very terrible map median. See, Negatrim called a Kirakagadi, a total of a new and two Kagadi, for a Katoliki, a Chibale, a Chibale, then to Vichibale, Huima. They have a Huima Mugamucha Mafuta to Jayo, a Batu Bakalom, because I said, my Kusoka Nyeo. Ina wakatupa nga chilewana yonka ni yakazali wanga chilewana nati na wasanja batu pia kaluru nga hoi ma wali wakame wanolai from America America bukete lute joni America bukete nga this is the motorcade of the president the 10th president of Uganda Dako presidential flag bearer or NUP fully nominated Thank you.
tugenda ku switchinga tugenda ku switchinga ku line endala tugenda ku switchinga ku line endala tuyimiride muko wano katono tewali buzibu wonna wachali emu pia agenda okumweyongako.